rayo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nina mikwano gyange abali eyo. Muyite bannammwe, muyite bannammwe, sharinga wano tusooke tufune, tutandike. Sharinga. N'omuntu wo tutandike mangu mangu. Insha Allah. Nsanyuse nnyo okubalaba ab'oluganda, nsanyuse nnyo nnyini ddala. Hamanya n'eddoboozi Edrisa Musuuza Eddie Kenzo. Nsanyuse nnyo okubalaba, mwebale kujja ku live eno. Era nsiimye nnyo Mukama ku lw'obulamu bwaffe nze nammwe baganda bange. Mukama wa kisa, alhamdulillah. Namusanyo mwenna abasiraamu, once again, salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Nina musako baganda bange ab'enzikiriza ez'enjawulo, nti nammwe mugamba mutya, Mukama waffe yeebazibwe. Yenze Edrisa Musuuza wammwe, mukwano gwammwe, muganda wammwe owa bulijjo. Olwaleero nzize nyambadde nga musajja musiraamu, lwa nsonga nzikiririza mu ddiini ey'obusiraamu. Obusiraamu bunnyambye nnyo okundrivinga mu nsi eno nga ntambulira ku Mukama Katonda Allah. Owekisa. Ntambula ne tasbiri yen buli wembeera, ntambula ne Quran yen buli wembeera. Mukalaba kali portable, kubanga ly'ekkubo eri ndrivinga, oba mwe nfunira college to do whatever I do. I put all my trust in God. Obaffe gwe tuyita Katonda mu lulimi Oluganda. Olwaleero ekindeese ensonga zemumanyidde ddala, nga mwe muli eyaka video akaliikinze, ama aka audio akaliikinze, era nekavaamu attention eyatuuse ku seeri. Nandibadde eyo ensonga emu. Ensonga eyokubiri, be bantu mikwano gyange abadde bankontakitinga ab'enjawulo nga baŋŋamba ekigambo kimu nti sirika. Ekigambo ekyo sirika kyekyanzigyeyo kuba kyandaze nti tuli mu buzibu obw'amaanyi. Ensonga endala kwe kubanga nnyinnyonnyola abantu who I am, nzaani era nnyimiridde ku ki,
mu bulamu bw'ensi z'ensonga ezo nga ssatu. Esooka ka vidiyo ka audio akalinkinze, eyokubiri abantu abaŋŋamba sirika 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 asirise teyejjusa. Ensonga eyokusatu oba eyokuna kwe kussaamu abantu ekitiibwa, kubanga abantu bonna bwe bafuuka ne bakola ne babeera attentive ku nsonga ng'eno, ensi yonna nevaayo nekomentinga mu ngeri emu oba endala. There is no way you can ignore. Tosobola gamba mbu nezo ensonga temuli makulu ng'abantu bonna bakiwadde obudde. Kiba kitegeeza onyoomye bantu banno oba public. So nensalawo nveeyo ebigambo nno bineme kubanga binjogerwako bwogerwa, wabula mbyeyogerere abagenda okunjogerako bakootinge mu byange mwe baba bajja version entuufu. Alhamdulillah, bisimillah, ntandika. Olunaku olwaliro njagala buli muntu alunootinga eddamu, era njagala buli muntu ategere who I am and what I stand for. Njagala leero buli muntu ategere position gye nnyimiriddemu era gye nsitandizeemu ng'omuntu. Ngenda kutandika ne mikwano gyange, baganda bange mwenna abanjagalidde ebbanga, abampagiridde ebbanga, manfudde kye ndi, nange oluusi ne mbaako be nfuula kye bali. I cannot ingino wa yune ngaka nsirike sigenda kugera kintu kyonna ku nsonga yakutte ku ggwanga lyonna. I have to speak. I'm here. So banange, kantandike ne nsonga ya ka voice note akagenze nga kasaturating nga mbantu bona nikagenda viral. Nja kusanyuka nnyo senga muba bakkakkamu ne mumpulirizaako, then oluvannyuma ne munnyombesa oba ne mumpabula. Mbadde nsaba buli omu akkakkanye obusungu bwe, abanyivu mukakkanye emotions nga nange bwe nakkakkanye, mumpulirizeeko. Please listen to me. Bwe munaamala okumpuliriza, then abasasulwa okuvuma musobola okugenda maaso ne n'abo ababadde bakwatiddwako ne muyombo oba ne muvuma olwakuba nti nomwanyize, mwate nsaba mubeere bakulu nnyo mu nsonga eno, kuba njagala mukwate ne peni mwogere, mwandike ensonga ze ŋŋenda okwogera. Bwe mba nkozeemu ensobi na posti nze ne mpita abantu abali intellectual oba abantu abakkakkamu mu mitima oba abantu abategeevu, njagala okuwabulwa, njagala okukyusa ensonga y'okubeera nga tutambuza omutima oguyomba, ogwevuma, ogulwana, tudde mu intellectual, tusobole okubanga we can challenge each other intellectually ng'abantu abategeevu era abaagaliza Uganda ebirungi. Nze mu Uganda muno bwe nazaalibwamu nnyina ensonga, Mukama Katonda yalina ensonga. Lwaki saazaalibwa Zambia oba Malawi oba Tanzania, nenzaalibwa Uganda Masaka, nsobole okugatta ku Buganda ne Masaka ne Uganda okutwaliza awamu. Era ensonga lwaki ndi kyendi, because I know where I came from and that's where I'm gonna go after all this, gye balinziika. Ngenda kwogera ebigambo bino nga sitidde, nga nesigama ku ddala ery'obusiraamu obutabuswaza. Ngenda kwogera mazima meereere. Ikran ndi wano. Nazaalibwa kwongera ku Uganda, saazaalibwa kutoola ku Uganda. Nkiddamu omulundi ogw'okubiri. Nazaalibwa nnyongere ku Uganda, saazaalibwa kutoola ku Uganda. Ntandika ne ka voice note. Omusajja yaliikinga voice note eyo, atera nnyo okunkubira. Ne tunyumya ku busiraamu kuba musiraamu, ne tunyumya ne ku politics kubanga ffenna tuli bakulembeze, nze naawe alaba. Buli omu mukulembeze mu ngeri ye. Osobola okubanga okulembera famire yo, ne bw'oba tolina famire osobola okubanga okulembera obulamu bwo. So ffenna tuli bakulembeze mu biti byaffe.
so tunyumya nnyo ku bukulembeze naye bwoba onyumya ku bukulembeze oluusi politics ajjiramu so tolina bw'oyinza kumwewala era tutwina emboozi ezitugatta ne bannange bangi nnyo ab'enjawulo okuva mu bibiina eby'enjawulo nze nnyina mikwano gyange okuva mu buli kibiina ky'ebyobufuzi mu Uganda wano ate era nnyina mikwano gyange okuva mu independent abali independent with independent mind because I believe in freedom of speech tunyumya n'omusajja emirundi mingi ku bintu eby'enjawulo. Sometimes we disagree, and I think most of the times we disagree, but we remain friends. Kuba fenda tuli basilamu, and we believe in Allah subhanahu wa ta'ala, and we believe in God. Same as to other many people. Benjogera nabo, sometimes we agree or we disagree, but we agree to disagree, and that's why I deal with them, because they are intellectuals, they are smart. Bamanyo nti, no buntu, no muntu. Voice note yoyo yagenda okujanga ndi frustrated nga nyine naku kumutima nga nyino busungu bungi nze mukama yantonda nga ndi short tempered busungu bwange bujja mangu ate busungu bwange bugenda mangu and I forgive so quickly so yagenda okunkubira nga nyina byendabye bwe nsinzira kubize binkolebwa mbutufu navako Bobi Wine. Nenga yomu kubantu badai hadi ba Bobi Wine. Nga nange wendi. Sobe tuogerabi yona. Eno kolo nalinkubira omuntu. I was calling someone. I was talking to a friend about our friend. That we all love and support. Bobi Wine Kyagulanyi Ssentamu. I was talking to a friend. And we are talking about a friend. Tauli is a voice note yenu. Ngolinga uliriza interview. Nti nabadde ku interview. Nga nyina gwe nkubira. No. Jiulirize as a leaked audio. A leaked phone call recorded by someone. Bwenyinzo gamba nti yandi demoru. Kubanga nade siti musubira. Na ye ndi musanyufu nyo. Nti audio yu yatambudde. Osanga mukama Katonda inacha yagala kuyisa. And it is the reason why I'm here today with the Quran. Because I'm going to speak the truth. I really do respect Bobi Wine. Era na yachimanyi. Njagala nyo Bobi Wine. Era na yachimanyi. Mu 2007. Bwe nali ngendo kuyingira local karaoke competition ezategekebwa Struck a Mwezi ne Rwamit Miles. Mu bayimbi bonna abajjudde Uganda, nakwata ne ngenda ne ngula tape ya Bobi Wine wendi. Ne nkwata oluyimba lwe nagenda ne nyimba mu competition. Mukama yanyamba. Bobi Wine najja. Narunda Bobi Wine okulaba nga mujja ka at least autograph era najifuna. That's how much I love this person. Njagala nyo Bobi Wine. I'm a big fan. And is my source of inspiration because he's a ghetto youth. Fabana be mugeto, tutunulida nyo ya situ so kuva mugeto. Atuwanye subi, ntio uo lia onange nsoro kufuka ngomu sajo. Omuyimbi asingo kunyimbire nyimba ni zinyumida. Ye Jose Chameleon. Ne Bobi Wine. N'abalala banyimbira ne zinyumira nnyo. But sometimes tuli bantu abalina choices. Olumu tutwagala abantu not because nti bayimba nnyo baki. Olwa story zaabwe. Olumu ne tubaagala olw'empisa zaabwe. Olumu ne tubaagala olw'ebigambo byabwe. I really do love Bobi Wine. And I'm so proud of Bobi Wine. But I'm so disappointed and I feel betrayed. Olw'ensonga zisobola ate kubayingiriza nnyo deep. Ezo zitanzijayo kwogera nsonga ngezo zenayogera mu ka audio. I cannot disrespect Bobi Wine. But Bobi Wine njogera naye nga muganda wange. Njogera naye nga nzo omuwagizi we.
era nenjogera naye nga mukwano gwange. Mweyo audio nali njogera ku Bobi Wine omuyimbi aganye okuwa ekitiibwa bayimbi banne ekimala, aganye okurikoganizinga bayimbi banne mu biti byabwe mwe bagwa. That's what I was talking about, and I was frustrated because I'm a victim. Kati buli muntu ali eyanvuma, njagaloddeyo owulirize odi eyo ebigambo bye nayogera nga bw'obiwandiika wansi. Bw'omala okubiwandiika obianalyzing, ojjo mpabule intellectually. Don't be part of these hooligans who are paid to just make noise and make Uganda a bad place. Beera ku omu ku bantu abalungi abaliwo okwongera ku Uganda, sisso okugitoolako. Nze bwe nali ntandika okuyimba ennyimba nga zirwanirira Bobi Wine ne Uganda, gye ndowooza nti obwenkanya butono mu mitendera egimu. Teri yandagira ne Bobi Wine teyandagirako. Wabula nakwatibwako ng'omuntu ne nsobola okufulumya obubaka obwo. Era njagala okubategeeza nti eyo ye ndowooza yange gye muwulira mu nnyimba. Naye ndi musanyufu nti Mukama yambulesinga n'omutwe guno. I agree to disagree. Sirina buzibu bwonna na Bobi Wine. But I was complaining. Ng'omuntu alumwa nti lwaki sifuna bwenkanya oba lwaki abayimbi bano mu biti byabwe tebasobola kuweewa recognition emala ebaweesa kitiibwa, lwaki banafuyizibwa ng'ate tebasaana ekyo. That's what I was talking about. Engeri gye ndi short tempered nayiseewokko wennyini okkoma ne njogera oluusi ndowooza ebigambo ebyakanze eggwanga, naye ekyo tekijjaawo nti nabadde njogera ku muntu gwe njagala. And I'm proud of him. I'm proud of his movement. I'm proud of what he has done. At the same time, nsaba okuba nnyonnyola nti olutalo luno mmwere muwulya n'obulumi bwennyina ku mutima tebwavudde leero. Abagoberezi bange abazze bangoberera ebbanga eddene, mumanyi bulungi nnyo olutalo luno gye luvudde, lugenda almost mu mwaka. Ng'abantu bano banteeka ku pressure every day. Come and use your voice. Come and use your voice. Ne banvuma, ne bampita kino, ne bampita kiri, ne bampemula every day. Bw'oba olowooza nnimba, njagala mugende ku posti zange z'emposting every day. Bwe kutabaako bantu banvuma nga wadde audio tennafuluma, ng'oyo si nze, muddeyo wansi mukebere. Kuba nkimanyi tebasobola zideritinga ne bazimalako. Nnina ekibuuzo. Mwali mupuliddeko nga nfiisa obukulembeze bwa Bobi Wine? Mwali mumpuliddeko nga ngamba nti temulonda Bobi Wine? Mwali mumpuliddeko nga nwani sente kateeka ze? Mwali mumpuliddeko nga muddi kampeyininga? No. Naye, there is something behind all that. And that's what I was complaining about. I was crying for justice from the person I really do love, because I feel betrayed as a person. Nyinze nga Kenzo, we mba ngoberera omuntu, simugoberera nga agoberera Buddha. No. Ngoberera omu Allah subhanallah. Kubanga ebintu bye birambuka bulungi atusindikira n'omutume Nabbi Muhammad, namukkirizaamu obuntu bulamu. Nabbi yakola ebintu ebirungi fenna bye twenyumiriza. Senga Nabbi yali yakola ye bibi era nandi byogeddeko. Jesus Christ, mukkiririzaamu, kubanga Jesus w'omusomako buli kye yakola kituufu mu budde obutuufu mu ssaawa entuufu. Bobi Wine, mukkiririzaamu, naye Bobi Wine ayina ebintu byali mu kukola nze ate bye sikkiririzaamu wadde nga byenzikiririzaamu bingi. Same as President Museveni. President Museveni mugoberedde ebbanga ddene, namukolerako ne mu 2011. After 2011
natandika okulaba ng'ebintu ebimu ebitambula nze tebinsanyusa, nga kw'otadde n'okuba nti saasasulwa bwe nnabakolera. Simanyi oba ye yannyaga oba be yatuma tebampa ssente zange, naye saasasulwa. And I didn't complain because I respect President Museveni. Sirina buzibu ku Bobi Wine, guno omukono gwa ddyo. Bwe mba nnina obuzibu ku Bobi Wine ng'era mwagaliza kibi, nsaba Mukama Katonda anziggyeko buli kye nnyina, nsigale bute ntambuze ebigere ku Kampala Road. Bwe mba mwagaliza kibi Bobi Wine, era nkutte Quran nti bwe mba nnina ekibi kye njagaliza Pulezidenti Museveni, nsaba Allah nkole kyonna kyasinga okwagala. Bwe mba nnina obuzibu ku mukulembeze yenna ow'eggwanga lino, nsaba Allah nkole buli kimu kyasinga okwagala. Bwe mba nnina obuzibu ku muntu yenna eyanvumye oba abantu abalina enzikiriza zaabwe ez'enjawulo, nsaba Allah ankole kyasinga okwagala. Sibalinaako obuzibu, but some of them I disagree with them. I disagree with the Honorable Kyagulanyi olw'ebintu ebimu bya driving. I disagree with the President Museveni olw'ebintu ebimu bya driving. I do agree with Bobi Wine olw'ebintu ebimu byatambuza. I do agree with President Museveni olw'ebintu ebimu byatambuza. Ku bantu ababadde basinga okunvuma nga bannanga okuba nti nagenda ewa Museveni, nsaba okubategeeza nti ebizibu byammwe ne President Museveni byemumunyiigirako ebyo nammwe byammwe, nze nange byemunyiigirako byange ne byemusiimako byange. Era nnina eddembe erinzikiriza okubye expressinga mu bitundu bibiri, okumugamba nti kino kirungi n'okumugamba nti kino kibi. Nze ng'omuntu sirina gwe nsalirawo, sirina gwe nfoosinga, sirina gwe nnemeresa, sirina gwe nnwanisa, but I'm fighting for freedom, for my peace. Omuntu yenna ng'amba mbu lwaki wakyalira Museveni oba oli mukunzigulako lutalo, kibanga bw'oŋŋamba nti lwaki oyagala nnyo Bobi Wine, lwaki oyagala nnyo Besigye, lwaki oyagala nnyo Mugisha Muntu, lwaki oyagala nnyo Erias Lukwago, lwaki wenyumiriza nnyo Munnambooze, ate lwaki oyagala nnyo Amelia Kyambadde, oba lwaki oyagala nnyo Gen. Katumba Wamala? Kubanga bakulembeze abakwatiridde Uganda eno gye nsobodde okugaggawalira mu munansonyiwa, siri mugagga nnyo naye ate siri bubi. Kubanga mu nsi eno kasita ofuna abaana, n'ofuna ettaka n'amayumba, n'ofuna emmotoka, oba oyinako w'otuuse. Ebyo nno tebyandibadde bikulu kubanja kubireka, naye kasita oba n'obulamu, obulamu kya bugagga. Y'ensonga lwaki mpa Museveni, President Museveni credit, kubanga ebbanga lyonna lye mbedde mu nsi namusanga afuga, tanzitangako ate neerwanyeeko ne mbaako byonna bye nfuna. Singa President Museveni wano yafuna yateekawoko ku lutalo wano mu Central Buganda oba mu Uganda wano, ne mba nga nfunamukko okulemesebwa, nandibadde sirina BET, sirina baana bange, sirina nnyumba zange, sirina mataka gange. Nze nno munnange ntobye ne ntuuka n'okuba nti nagula ne ku beach, era abantu tugenda liirayo ebyennyanja obudde bwonna. Kati sinza butamuwaka credit yako. However much, I also do disagree with him. Sinza butawa Bobi Wine credit za bwana nti Bobi Wine yalwaniridde ddoboozi ly'omuntu we wansi okubanga liwulirwa. I thank him for that. Mufuna bulungi. Nze ndi wano okwexpressinga what I believe in. As a person, I'm not here to speak for nobody. I'm not even to speak for my children. I'm here to speak for myself as a Dikenzo. I'm expressing my feeling on a honest point of view. Wona wawulira nkoze nsobi, nsaba noting ojompa bulimu. Nsaba wabeeyo omuntu ajja mbuulira nti lwaki nnina okuwala na Museveni mu bulungi obw'ekitalo. Nnyinyonnyola lwaki nnina okumuwalana. Era ombuulire lwaki siina kwogera naye mu butungi obw'ekitalo. Bwona mpa points zo nga ndaba zimakinga sense, I will stop. Era njagala ompe ensonga, lwaki gwe olowooza mpala na Bobi Wine? Bino ebintu tusobola obikola on camera nga n'abantu balaba, ne tufuna discussion ng'abavubuka abategeevu.
n'ebino ebintu byokugenda nga tuvuma ensi yonna muswaze ensi yonna byebimu ku bintu ebyanzijja mu layini y'okuba nga ntambulira mu mbeera eyo ey'obuwagizi bwa people power, kubanga nalaba nga waliwo ebintu ebikolwa nga nze sibikkiririzaamu. Ate siri ndiga nti ngoberera bugoberezi. Nze ndi muntu alina byenjagala okubanga biyitawo. Ndi muntu alina kyayagaliza Uganda eno okujongerako. Kati nange nnyina bye ndowooza nti biyinza okukola ne bitambuza Uganda era ne bigitwala mu maaso. Kati gwe bwe mba nkugoberedde nga nkuli mabega naye nga ndaba tokkiriza kuwabulwa, toyagala kwogera n'abantu, toyogera kutuwa bantu budde, toyagala, then nze ngamba kati kanzireke ebbali kuba kati kino kinsusse. Nesigamba nti bambi mpala na mukulu wange. Mwagala nnyo era mwagaliza nnyo. I wish him all the best. Kulani njikute. Wemba muinako obuzibu ala njizule mbulambu enseno. Bubi nnyo. Obande keombo na awonereko. Simulina obuzibu ala amaramai. Njogera nga nkute Kulani nze nagenda kukaba. Nenje tolola nensaba ala ichisonyi ubi. Nabi narinko ze musena ansonyi ubi. Bwembanga nnimbye nga nswaza Allah Katonda gwenzikiririzaamu nga Bobi Wine nnyina kye mwagaliza ekibi, era bwe wabaayo omuntu eyali ampadde ssente nti genda okyaye Bobi Wine abantu oba genda ofiise Bobi Wine nga baazimpa nti genda omufiise, era Mukama nkole kyasinga okwagala. Na meetinga President Museveni ne twogera bye twayogera ne muviira nga tangambyeko kigambo Bobi Wine. Na yogera kubyanga ebinkwatako ne industry ng'omuyimbi kubanu ali ntutta awadi. Though, nandisabye this time engeri gye nvumiddwa n'enkyayibwa abaagalwa abanga abamu. Ampa obudde President Museveni oba asobola. Mubuulire ku mboozi eno gye mpiseemu. Era mubuulire lwaki embeera eri bw'eti. Senga n'aba mpadde omukisa alhamdulillah. Nandyagadde omunnyonnyola ekiri ku ground kuba nkimanyi. Era kye nandisabye oweekitiibwa Kyagulanyi ampite magere. Angambe kenzo tusobola okulaga ekifaananyi abantu mu abali eyo nti ensi terina kulwanagana bulwanaganya wabula okuteeseganya ate kye kisinga obukulu. Mukkiriza mu Jesus Christ and Nabi Muhammad, njagala mutunulira abantu abo ebintu bye baakola n'engeri bwe baahandolingamu ensonga, kyali kikulu nnyo y'ensonga lwaki mubakkiririza. Omuntu yenna yeegulumiza ne yeefuula spiriya n'alowooza nti ye tagambwako ne batuuka n'okugamba nti tasobya, then nze ng'omu awo mba nzirako ebbali. Nze nno nsobya era nzikiriza nti ne bwe nnayogedde okuva we nnatandikidde mpaka wano nandiba mistakes ze nnaakakola tezibalwa. Naye nsaba abantu abali eyo abatuufu abawuliriza nga baloolaba bye njogera bimakinga sense naye nga tebakkiriziganya nabyo, nsaba mujje tu ajuinge intellectual as intellectuals, as smart people, people who are patriotic, people who wish good for the country. Tuogere ku bintu bino munyambe nange mbayambe tusobole okufuna solution. Naye tuli mu kuyomba, tuli mu kulwana, tuli mu kuwemula, tuli mu kuswaza ensi Abaganda muswaza Obuganda nga tetulina solution. We are just fighting. We are, what are we fighting for? This is not even fighting for freedom. Because if you don't have freedom of speech, then you don't have freedom. You have to let me speak my heart out. And then, nombulira chokola. After letting me open my mind, my mouth and my heart, and I express what I feel from the bottom of my heart, in that you can advise. But when you stop me from talking, you want to know what I'm thinking, and you are driving me to the wrong road. Oyagala kumbuza. Mukiriza abantu baveyo boogere kye balowooza nti kye balina okwogera. Deni mujje mubawabule oba muinteractinge bulungi tusobole okufunira eggwanga lino solution. Kubanga fenna tukkirize, it is a mess right now. It is a mess. Onfuna. Waliwo abantu abasasulwa okuvuma. Abo bo mubaleke bagende mu maaso kuba ogwo mulimo gwabwe. It is a job, it is part of maybe the strategy. But I'm talking to the intellectuals, lawyers, young educated people from Makerere and different universities. You guys come out and speak up.
Come and give your view. Don't keep quiet. Don't let the country fall just like this because you fear to be abused. Don't be intimidated by nobody. Come and give your view because this is your country. Njagala okuyita buli muntu ali eyasirika nti bavuma nnyo. Jangu oyogere bakuvume naye nga naawe tutegedde ky'olowooza. Nammwe abavuma njagala okubabuulira nti nze siri mu kubalwanyisa era mbaagala nnyo alhamdulillah. Nsaba Allah bawe kye musinga okwagala naye munnange mbaagaliza mirembe. Era whatever I'm doing and whatever I'm gonna do, I'm doing it for the best of our country. And I believe I have done something. Ntaddeko ettoffaali ku dduniya yattu eno ku lukalu Uganda. I've done something. Right now as I speak, okusinziira ku message ze nfuna, I'm expecting okufa oba okufiirwa kubanga message ze nfuna bwe ziŋŋamba. Era nsuubira okufa oba okufiirwa. But I will die peaceful, alhamdulillah, because I've spoken and I feel nti I'm relieved now. Ense manyi bwe mpulira ne kyembadde nfiiri nga ndamu very okay. So nsaba tukkirize mulekere abantu eddembe lyabwe ery'okwogera. Muleke abantu boogere ebibaluma eggwanga libitegeere abatukulembera basobole obbizolving. Saayogeddeko ku bukulembeze bwa mukulu Kyagulanyi. Nabadde njogera ku Kyagulanyi omuzisian, not a politician. Nga ngamba lwaki omuntu ono omuyimbi asobola oyisa bw'ati bayimbi banne ng'ate yalina okubawa pulatifoomu nnyo naye tekitegeeza mbu siyinza kumunenyako singamba ndaba ng'alina waalaga watali watufu sina kumunenya but commenting. Nga nammwe bwe muli mu kukomentinga views zammwe ne disrespecting buli omu aba ayogedde byonna bye mwayogedde nga nkute kulwanya eno sibalinaako obuzibu kubanga nkimanyi muli banyiivu. Ate ensonga zammwe nazo ntuufu. Naye ekisinga obukulu kwe kulaba nga tubeera abantu balamu abakola ebintu eby'obuntu bulamu. Tubeera abantu abalungi eri community. Tosobola kungamba mbu I should not deal with the president. Mbu sirina kudiringa na president. Ate nga nze gwe nkomplainingako. Lwaki tompa omukisa ne mutuukirira ne mugamba muzeeyi wano na wano si watuufu? Why don't you give me that chance? Kubanga nze mbirivingira mu peaceful transition of power. Nze njagala Uganda ereme kufiirwa yadde omuntu n'omu wabula ate efuna obukulembeze obutuufu. Ekyo kye mbirivingiramu. Njagala kulaba ku Uganda ng'eringa Tanzania nga bakulembeze babiri basatu beekutte mu ngalo bonna nga tuba celebrating. Ebizibu bya Museveni byakoze mu nsi eno bingi. Naye ate n'ebirungi byakoze nabyo bingi. Mwe abamu temwagala kukikkiriza neffe abamu tukkiriza. Kubanga ZDK enzo Senga Museveni yateekawo olutalo mu myaka gino 10. Senga siri kyendi era senga siri mu kwogera nammwe kati. Ekyo siyinza butakimuweera credit. However much, n'ensobi zaakoze nnyingi era ze zinyiziza abantu okutuuka ku kino. Ze zinyiziza eggwanga okulaba nga ligwamu omuliro. So, tumuyambe ku bwe tuba tusobola. Okulaba nti tutereeza ebyasoba omukulembeze addako addire mu mirembe. Sinnawaganyako obukulembeze bwa Bobi Wine ekyo sisobola kukikola. And I'm proud of him. I'm so proud of him. Naye temunziba mumwa, temuziba bantu mumwa, temuvuma nsi eno, temuwemula nsi eno, temuwemula nsi eno Uganda. Kuba ebintu bino bigenda kusigala ku record. Nze bwe mba nakoze we nakoze mistake gye njagala mujje mu mbuulire nti wano wasobezza. Naye ebintu by'okuvuma abantu abakulu muntu alina emyaka 75 n'omukakanako n'omuvuma ng'ovuma omuntu agrandiwa somebody somewhere there n'omuvuma nga bw'owulira nti ovuma omuntu kwegamba let's not do this. Zino bino ebintu by'okunafuya aba pulezidenti ba Africa. It is a strategy. I'm not doing this in trying to protect Museveni. No, I'm using my knowledge because I'm well traveled and I'm learned. I'm exposed. Ebintu bingi mbirabyeko, mbikutteko, njize, ndabye. Nina passport kati mukaaka. I finish a new passport almost every 5-6 months. That's how much I've traveled.
and I know what is happening out there. Kano katono, ngenda kukaba wako katono, muna sonyo ugenda kupoliti. Aba kule mbeze ba Afrika. Baba teka kebi gambe wewe muli debi serebi singa. Kuba tira legacy. Nti new generation yeba chawe nyo. Nga webali baba gendo kuogeru wako jebuje, kuogeru wako bibibyoka. For example wano mu Uganda. Museveni tumuita dictator. Naye kamba jukizeko katono. Nti kwini wa Bungereza akajifugira emyaka jonna teri amwogerako. Bajja leta politics simbu kwini simanyi bichi simanyi bichi. Naye bwabanga bwekyo bakyogera kale balonde president tulabo bana abikiriza. Eyo tuveyo. Trump aine emyaka 7 mwena. Museveni aine emyaka 7 mwetaano. What is the difference? Ayagala kuddako Trump. Gwe baleeta asinga Trump obukulu. Today nga balonda Trump. Trump webali bamulonda. Hillary Clinton idayo ku internet buli kyenjogera kiri ku record. Hillary Clinton yasinga Trump obululwe miliyoni 2 mu. Nga bwona abeera n'omuntu n'omusa. Emiliyoni 2. Senate y'abantu 40 n'erondo ono. Y'abantu 40 ne basinza abantu emiliyoni 2 obuyinza. That is dictating. But I'm not gonna go. You see, agenda. You see, I'm going to attack. May I change the color of your hair? Because it's fake. But you are not wearing it. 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 You are not tugenda kumaliriza feka kubanga Uganda bantu si bizimbe. Buli muntu afa counts. Abana mbalaba mulwana ne polisi ne mujikuba ebikonde. Tubasobola yafuka tubasobola. Naye fabamu tetubasobola. We can only speak by law. So munansonyiwa sirina muntu yena gwe nkubira campaign. And I'm wishing all my best to my brother Bobi Wine. I want him even to win and become a president. That will be history. And I will be proud of him. And I don't think my mukwano kwake. Bwemba nina president gwensobola okubira kasimu ne mugo wa nze chaliwo ndiwa. Then that is the best. But tetuli nabwe tugamba nti abakadde bafe tubajiwa ate bafe bufi. But we can help them to rest bulungi. Nga tukozesa obuvubuka abalowooza bulungi okusinga bannaffe abapromotinga entalo. Tribalism. Tulina bulungi bannaffe betumanyi nti buli kalulu bwe katuuka ba promoting a tribalism kibakolerera kibutaala mu bakulembeze. Neffe ababeera bawasa abantu betwawasa amakika gaawukana obwana busigala mu bbanga abantu betemera ku myenge abantu beerwanisa abantu beewalana business zifa. Nze nfunye sente olwaleero this let me be honest with you my people. So I'm not trying to brag. No, I'm being honest. Nze sente zona ze mfunye nzije mawanga magati. I'm one of abavubuka abatabo mulembe guno. Abava ku nothing to something. Nga sente nzije mbantu balala bwe mpromotinga tribe emu oba bbiri. Then mba siri fair. Eri mukama katonde yampo mkisoko. Banange nze sagala tribalism. Echo nchogeredde wano. I respect everybody. I love everybody. I love people from all over Uganda. I love people from all over the country. I'm not a racist. I love all the people. Because I believe in one love. Nze chimanyi muli banyive era muli n'ebigendererwa byamu. Nensaba mukirize tutambulire mu nsi y'emirembe. Echo kye kisobola okututwala mu maaso. I'm here to express what I feel inside me. Bwena malo byogera bino. Njagala video eno mugisaving. Bwenaba nfudde nga bana abantu we bagamba nti bagenda kunzi toba okutta abaana bange. Musobole okubanga mugizanyira abaana abali down nti Kenze ndowooza ye yali bweti. And this is my view. I believe in peaceful transition of power. I believe in respect the elders. I believe in respecting each and everyone oku myakaji. And I do practice this. Abantu ababeera nange, you know, I practice this. I love everyone. However much, ntino. Tuli frustrated. Nanga I'm part of you guys. Siri musanyufu.
nange ndi omu ku mmwe, ndi omu ku mmwe aba complaining abanyigiriziddwa. I'm also pressed in my own way. But fighting is not the solution, my people. Lwanga kati gomvubuko w'emyaka abiri ayagala okukulaakulana, bataddewo awo embeera olusegenda mala emyaka ebiri nga teteredde. Kakati gwe ate biwandifunye kati, obifunye ddi? Omwana omuto abadde alina okugenda ku ssomero asome. Nayogera bino nnyina n'engeri gye nsobola okufuluma eggwanga lino at any time kuba obusobozi mbulina ne famire yange. How about you, my dear brother, somewhere? Atalina na passport. So, sija genda nyomu binji, but I'm speaking my mind. And I'm ready to die, as you guys promised me. But this is what I believe in. I'm independent. I don't belong to any political party. I'm independent with an independent mind. I'm waiting to vote. Nali ngamba nga nti ngenda kulonda gundi era n'erinnya ne ndogera. Olw'embeera gye mumpisaamu ey'okunvuma n'okunvolonga n'okwagala okummalamu ekitiibwa, kati nasigazza kugenda kulondera ku baloti. Nze mmanyi gwe n'alonda. I'm an independent person and I will vote. I'm ready to face all the challenges ezigenda okujjira ku bino. Bino byonna mbyogera kubanga I'm passionate and patriotic. I love my country. I believe in mistakes. Mistakes nga batukulembe olw'okubayambako okuzikolekitinga. Naye waliwo olumwe tunenyanga naffe tulina okwenenyamu lwakuba ffe tweyagala nnyo. We will love ourselves so much and we forget even anything else. Okitegeera? So nze mbadde nsaba. Gwenga gwe obuvunaanyizibwa bw'olina, wali ogenzeeko ddi ewa chairmani wo n'omunenya nga bw'onenya abakulembeze bonna abalala nga bwe tubanenya n'omugana naye ebintu byakuno bitambula bitya? Lwaki abavubuka abakubwa kuno, lwaki poliisi eyo tetugenda nga ab'ekyalo ne twogera ne osoyo kyakolanga emivuyo gino? Lwaki mutabani wa gundi akola bw'ati? Mwakoma ddi okola bulungi bwansi oba okulongoosa omwala? Naffe tulina ebizibu byaffe lwakuba tetubitunulamu. Kati nno nze ayogera naawe nali nkikozeeko. Mu busiraamu bwe nzikiririzaamu nali nkikozeeko, ate ne nkikola ne mu buwangu. Nze nva waffe Masaka. Kati kanjogere ku bukulembeze bwange nga nze omu. Mu busiraamu abasiraamu tebakkiriza kwogera bye bakoze, naye ngenda kubyogerako olwaleero kubanga waliwo ekizibu kye tuli mu kusolovinga, and that's what I'm doing today. Abasiraamu nsonyiwa okwogera ebye nkoledde obusiraamu, ngenda kubyogera lwa nsonga nti nnyina omuntu gwe njagala okulaga nti ffenna tulina obuvunaanyizibwa okutambuza eggwanga buno mirembe, era buli omu akkirizibwa okukola omulimu gwe. Siri mu bya kugamba mbu ate londa ono oba londa oli, no. Ebyo byokulonda mbirekedde mmwe, era no campaigning nga nkulekedde mmwe, era buli muntu njagala alonde gw'awulira nti yamusingira. Naye ebintu by'okwevuma, okuswaza ensi, okwetattana, kumalako abantu eddembe ly'obwogezi, ebyo mubireke bantu bange. Wakati nze gwe mugamba okutta, etseeno ngitaddeko ettoffaali. Nina obwana bwange buto, mugamba mugenda kubutta. Naye lwaki tufuna enjogera eyo? Naye kyamukisa mulungi ndikoze vidiyo eno. I will die happy and very happy. Alhamdulillah. Era bwe nva wano ngenda genda e Masaka ndaga abantu nti bwe ndiba nfudde muteekanga wano. Kubanga kati kyenjoyekedde, I think. But I'm happy. Nze nagenda ewaffe mukyalo. Kati njogera ku bukulembeze obwange kubanga I don't need to be in parliament to help my people. No. I only need to be myself, the original me, and I help my people. Nava wano nengenda mchalo. Ninawe nasoka nengula yi kabili. Edawe nazika mzei wange. Emyaka bwe jeto lole ebili, chafu uke ichibuga. Nengamba wano sijao. Mfuna. Nengenda kusaza, nengula we yi kabili. Nembala munga yi kabili, zinzo obutamala. Olw'abantu bembeera nabo abangi n'ebirala. Ate nga nawo ndaba mu myaka nga abiri kiyinza okubeera ekibuga. Neeyongerayo mu kyalo ne mbakuwa engula awantu ewaneneko. Bwe natuuka mu kyalo, ekyalo kyaffe bakiyita Kijumbula. Era bw'oba ogenze n'otuuka ekijumbula, ekyo kiri mu Kirumba.
bajja kubuulira nti Kenzo ewewe wali era we muli nteeka senga bino byonna biba bitambudde bubi oba bulungi alhamdulillah nze siri wano kubeerawo forever. Bwe natuuka ku kyalo okwo nga mmaze okusasula nga nguze enkeera waalwo naddayo ne mpita abatuuze ne mbagamba bannaaye nagamba kiyamani mpitire abatuuze njogereko nabo bammanye ne mbeyanjulya ne mbagamba bannaaye nze omuyimbi wamwe Idrisa Musuuza Kenzo nazze kugula wano kubanga I believe this is a good village mulina ettaka eddungi mulina ekyalo ekirungi and I believe nti tusobola okubeera kuno mirembe. Ne mbagamba naye size buzzi wabula ne nkulaakulana nzireese. Buli gwe nali naye mu lukiiko yalowooza nti nze Musuuza nzize kwesimbawo. Ne mbagamba nedda size kwesimbawo naye nzize okuleeta enkulaakulana kuba nze Dikenza ate nzize. Nakwata emiliyoni 10 ze sinnabawa kubanga tebannampeereza pulaani ya SACCO. Nembaga nyine miliyoni 10 era nakati nzirina. Bwe baneetereza ngenda kugendayo bambulye pulaani nzibawe. Nembaga nyine miliyoni 10. Njala tutandikawo kasaka akatono. Tulabe kayinza gejja katya kasobola okuyamba ku kyalo kyaffe. Era nembagamba nti ekkubo lino kuba ekkubo lyali teriri mwangako. Bukyanga tuba babaawo mu nsi. Teriitangamu tractor. Nembagamba engeri gye ndi Dikenzo njja kukozesa ka influence kanga akatono. Ekkubo lino lijja kulimwa. Okuva ku kkubo okutuuka ku kyalo kyaffe zire dakiika nga 2:15. Nakwata ekkubo ne ŋŋenda ewa Kasolo atutwala member of parliament. Ne mugamba bw'oba omanyi nti wali olinnyeko ku kyalo kyaffe n'ojja okusaba akalulu honorable ng'era olina minister tusaba otulimire ekkubo lyaffe eryokolagana nab'ekikwatako balirime. Bw'oba ogaanye honorable I'm going to decampaign you ewaffe togenda kugyayo kalulu. Honorable Kasolo nali ntudde naye mu meeting mwagala nnyo mukwano gwange but I was going to decampaign him. Nasanyuka nnyo okubanga ndi Ivory Coast ne nfuna essimu okuva mu kyalo nti ekkubo baalimaze. Nayogera n'ab'ekyalo mu meeting eyaddako ne tukubira ab'amasannyalaze nga tubabuuza kiva ku ky'okuba nti ffe tetulina amasannyalaze era kyetaagisa ki ekyo kye tuli mu kukolako. Nayikondo kuba amaziba gakima wala ku luzzi agonja kugaba simira kubanga akagulo sibanga ddene emyaka ndowooza nga gumu kitundu tugenda mu ebiri ate nga sitera kugendayo nnyo kuba mbadde bize nga ntravelinga nnyo otherwise nga mbadde nnyo nga mbeera nnyo Uganda nandibadde bingi nabikolako. Saakomaawo ne njogera ne mukwano gwange Umaru ne muga Umaru oli musajja musiraamu oyagala nnyo obusiraamu naye ekyalo kyaffe omuzikiti mukadde nnyo. Umaru yeetema agenda zimba omuzikiti gwe ku kyalo kyaffe church nze ngenda kujezimbira waliwo akasomero kaffe akasomesa abaana okuva ku P1 mpaka ku P4 basomera mu kayumba katono tebalina ngatto tebalinaki. Natula ne timu yange Dikenzo nga tukoyesa Dikenzo Foundation ne tugula engatto bonna era ne tubagulira uniform bonna ne ngenda mu Richard Handi nga nkozesa mukwano gwange Humphrey nabimanya ne mubuliramu essomero lya feri ku kyalo nangulira peni n'ebitabo ne ziseti ne ziruula ne tugenda ne tubawa bonna. Pulaani zennyini ery'essomero eryo nungi nnyo kuba mukama bw'anaaba nnyambye n'enkolagana ne bannange tusobola okuzimbawo akasomero akali beta nga tuyita mu nkolagana ey'okuyambagana ne connections zennyina. Munfuna bulungi nnyina pulaani endala nyingi nnyo ku kyalo kyaffe. Lwaki njogera nnyo ku kyalo kyaffe? Kubanga gye ŋŋenda okuziikibwa nze gye nva. Naawe nkuwa challenge munnanga mpuliriza nti bw'oba ng'oli eyo olina obuvunaanyizibwa okutereeza w'obeera okusinga okwonoonawo olw'okuba bali abeeyagaliza bokka bakunyiiziza. Tukkiriza abantu abo beeyagaliza nnyo ekimala naye batukyaye ensi yaffe batukyaye bannaffe batukyaye baganda baffe. Why don't we get a solution? Gwe solution yeyinza okuba nga yakulonda mwami Kyagulanyi, thank you very much. Omulala solution yeyinza okuba nga ganze muze yagira abeerawo naawe weebale.
omulala ayinza okuba nga ganze nja kulonda FDC webale naye nze kye nandisabye temwandibadde partisan wabula mulonde abasobola temulonda ebibiina londa asobola kubanga tulina abantu abali mu opposition abalungi ennyo nnyonyo ate tulina abantu mu NRM era abalungi ennyo nga wadde pate yaabwe nga bwe mundaba waliwo wetukyankalinyiza wangi nnyo era ensonga lwaki tuli mu mbeera bwete nammwe gye mulaba ensi yonna ekutta kati bayombesa omuntu ng'eddikenza ayongeddeko wabula atatoddeko olw'okuba nti nno leaked voice note and it is leaked ate yavudde mu saidi yeeri si nze nagitadde bali be bagitadde omusajja agamba oyo mbwe yagiweereza eri baagala edduke ku bobi ntule netrovi ng'ensonga kuba nze bobi namuweereza video voice note nga muwe ebitiibwa byonna nembimalayo era ne munyonyola lwaki njagala mu meetinga nali njagala kwogera ku ebyo ebinnuma era nammwe bwe muwulira mu voice note eri nali ngezaako okumunnyonnyola era ne baŋŋamba bali abasajja ne mugamba omusajja oyo nti yaŋŋamba tumugambe ki ne mugamba mumugambe nnyina bilivu nti ffe ali mu kutunafuya bayimbi bannaabanene olwo si lukwe that is being honest bwe njogera ku bukulembeze bw'obusiraamu nga nze omusiraamu obuvunaanyizibwa bwe ntutte mu busiraamu abasiraamu saba mu nsonyiwo kino tekikkirizibwa naye waliwo kye tuli mu kutereeza mu society nfuna nze saagala kwesimbawo saagala kunnonda sigenda kwesimbawo wabula ndi mukulembeze okukuluulira ayagala okulaba nti ensi yetambula bulungi I love leadership and I love people. I love people. I want to see people smile. And that's why I have a Dickenzo Foundation. I do this for humanitarian work because I want to see people smile and want to put a smile on someone's face using my small capacity. Sarama Road kwenkolera. Emizikiti gyako gyonna egiriko. Baseeka baako bonna abaliko. Bwe mba nga simuwanga ku sente cash ng'omuntu. Buli kisiibo buli muzikiti. Nkuwensawo olumu kawunga, muceere, sukaali. Olumu muceere, sukaali. Ekyo nakakikolera emyaka egiwera ena. Kuva Kibuye mpaka Munyonyo. Nakakikolera emyaka ng'ena nga sisosodde muzikiti nagumu wadde nali nkusaaliddemu oba sikusaaliranga. Bwe nali nkyali ku street nga ndi ghetto hustler. Nina nali ntobera nnyo mu kisenyi. Nina omuzikiti gwe mu kisenyi nakivubo we naliranga. Ogwo muzikiti nakaguwa embeera eyo eye mu kisiibo okumala emyaka gyonna gye mmaze nga nkulaakulanye ng'omuyimbi. That is like 10 years and more. Bwe mba nnimba baseeka b'ekweje muzikiti baveeyo bagambe nnimba. Ewaffe Mengo. N'Abagereka maama wange alina omuzikiti ewaffe awo mu ghetto. N'akakikola okuva lwe nafuuka Dickenzo mpakati. Abasiraamu nsaba mu nsonyiwe nengezaako okulaga abantu baffe nti we can help our, we can do ina kye tusobola okukola. That we can do something. Munansonyiwe oba mpiseewo, munansonyiwe oba ndi mukola nsobi, but I'm frustrated and I'm emotional. Njagala kugezaako okutereeza society. Nti wabeeyokko abantu abamu abasobola okubaako nabo bye basobola okutambuza mu ngeri yaabwe nga tetumaze kwetemako mitwe. This is too much, my people. This is not a joke. And we should not take it just like a joke. This is a serious matter. Tetulina kunenya mwana n'omu. Ababaana be mulaba bayomba ku Facebook okwo si bakyamu. Ababaana si bakyamu. Balina ebibaluma ku mitima. Ate nga batuufu. Tuyambe ffe abasobodde okuba nga tulina we tutuuka. Tuleme kwonoona Uganda eno tugireke nga ntuufu. Bingi nnyo bye nsobola okwogera. Naye sijja genda nnyo wala kubanga n'alima wagonda atera nannyuka. But at least nsaba Mukama Katonda omulungi ow'ekisa. Ebigambo bye njogedde n'ensobi ze nkoleddemu. Wabeewo ababitegedde nga bali ntelekicho. Bampite. Babeeko we bantuuza. Oluusi nga waliwo ne zi kamera. Tuddemu tubinyumyeko. Bampabule ntegeere oba nange mbabule bategeere. Naye bwe munanvuma obuvumi ne munkyaye ensi
ensejja kumanya nti bano baagala kusuula busuuzi kenzo balina olukwe kati temulabika nga balina lukwe njagala muveyo mu challenging intellectually munjigirize nze siri muyivu nnyo munjigirize kuba ate mwe musomye nako mutegeera ebintu okunsinga naye bwe munaagamba nti mugenda kunnyanika mu nsi yonna nga lw'endowooza yange nga nzeedi kenzo mugenda kuba mwonoona ggwanga kubanga kenzo bwe munaamutta teriiyo kenzo mulala kyentuusiza ku uganda nekyekyakituusaako teri agenda kukikola not even my kids mia ya mia and I'm standing on my two feet to be myself mia amwedi kenzo I'm here to add on ndi wano okwongera ku uganda so kugitoolako byonna byenjogedde nga tebimakinga sense mu mutwe gwo nkusaba ompite obimbuulire nsindikira meseji tubyajuwengeko nyambe obeko wontuuza onyinnyonnyola mbitegeere mbuulira lwaki nnyina okulonda kandidenti wo naye bw'ogamba nti ate onzite nveewo ne wamurede nfuna siweebwangako sente kuvuma muntu yenna nakumufiisa neekoledde sente zange buli kumuke neekoledde kange saagala muntu aŋŋaana ku meetinga pulezidenti Museveni senga mba nfuna akakisa temukiŋŋaana ng'ekyo wadde omuntu akola mu gavumenti ya Museveni saagala muntu angoba ku Bobi Wine kuba oli muganda wange era nja kumulaba era nja kwogera naye era bino bijja kuggwa kubanga mwagala nnyo era naye akimanyi Bobi akimanyi nsaba nneebaze Mick Wine weebale kuba musajja weebale nnyo nsaba nneebaze Nubian Li weebale kuba musajja weebale kunnyambako ne twogera John maneja wa Bobi era muga mutowe nsaba nneebaze Hildaman Doctor weebale nnyo okutuukiriza obuvunaanyizibwa nsaba nneebaze mikwano gyange mwenna ab'enjawulo bafaadi bani MC Moze ata bali luno n'abalala Kenneth Maleba bana bonna mukwano gyange bakaterega mwebala okuba abantu abakulembeze abakkiririza mu agree to disagree abakkiririza mu nteeseganya abakkiririza mu nkolagana n'obwaseruganda and this is what I stand for mwebale kuntegeera we always agree and sometimes we don't agree but we remain friends and this is what it's supposed to be no disrespect for nobody nze nyine obutakwatagana ne Pulezidenti Museveni bw'amaanyi nnyo mu bintu bingi nnyo kubanga abana abaana abanyiize is one of the reason why they are like this waliwo watanywezeza bulungi mu nkolagana n'abavubuka naye bwe mpulira omuntu avuma Pulezidenti Museveni n'amukwamula bw'ati kimpisa bubi kubanga gwe mulembe gwe nfuniddeko buli kye nfunye nze olutalo terunkolera I believe in forgiving and forgetting maybe you cannot forget but forgive you'll be forgiven give you'll be given share you'll be shared for bless you'll be blessed mashallah mudini zonanze sisosola sisosola muntu n'omu buli omu mwagala era abantu abali yabasubira okunzita munzite nga mukimanyinze mbagala nnyo I love you guys from the bottom of my heart alhamdulillah kitandiseza Qurani yange n'ontambula nayo mu nsawo buliwembe era kyekyanyamba zange omusiraamu okubalaga nti no byenjogera mbyogera nga nze kuba bwe nnaafa bagenda kunziika bwe nti ng'omusiraamu kati amuhiya eno vidiyo temujeerabiranga mugiterekanga emyaka gyonna abaana n'abazzukulu ne bagirabako this is what I believe in and this is who I am I might be an hypocrite kusaidi y'omulala I might be a right person kusaidi y'omulala but this is who I am and eno y'endowooza yange nze gavumenti bweba endeetedde omulimu ogw'okugikolera gwongere ku uganda I cannot sisobola gaana kubanga nze siri mu kuzannya politics asigenda kwesimbawo wabula bwe kiba kigenda ayamba ku uganda I'm so happy to put a tofali on my country n'okuyamba abavubuka kubanga obwo obusobozi mbulina nze manyi abavubuka gyenyinza bakolera inshallah singa manfunye obusobozi era ndowooza management yange naku zine badde eri mu nteeseganya ne Ministry of Tourism so that I can promote tourism internationally and locally senga tuba tufunye omukisa ogwo ne babanga abate kubanze mbadde mu karantiini era mwenkyali bagenda kundisicyaginga abaggulo lwaleero
nga byawedde, I would be so glad. Njja kukozesa omukisa ogwo okukyusa obulamu bw'abavubuka bangi bwe baana aba bagumpadde. Kubanga tebasobola kungamba nti n'ogenda kuleeta abalambuzi opromotinga e Uganda ng'ate abantu si basanyufu. Tosobola kungamba nti nze nakene kya nensayininga nga Kenya Tourism Ambassador ng'ensi yange weeri ekyo ekintu kyali kikyamu. Era nakolanga neebwala bwala nga saagala na kubyogerako. Unfortunately, contract ya Kenya nagisayininga era Uganda ku Sheraton. Naye bwe banaaba bateeseganyizza ne bakama bange be nkola nabo nga bakkiriziganyizza terms and condition ne mbikaminga Tourism Ambassador, I would be very happy, grateful to help abantu bange nga mpita mu bulambuzi. Kubanga ate bwe banaagaana, I will resign me. I love people. I don't care. Nsiri mugagga nnyo but ndi mumativu mu mutima. Alhamdulillah. Era bwe bakutuma ng'abagagga ennyo tondeeta, naye baleeta abagagga mu mutima ondeetanga. I'm very rich in my heart. And I'm a very honest person. Yensonga mwe nkoledde emistake zonna nzikoledde mu kubeera passionate, nzikoledde mu kubeera honest, nsobi zonna ze mulaba nkola nzikola because I'm honest. I speak the truth. Nze njogera n'ebinswaza. Nimbabulira obulamu bwange mu MPC. Abantu ne balowooza nimba ngezaako kwegula mbungula buganzi. Nze seegula buganzi, saagala kwegula, saagala kabampaane. I'm here to be a dikenzo. Eby'okubeera famous and simanyi kubeera sweetheart. Abantu banjagala nnyo bansuute. No, I'm doing what I am doing because I know one day I'm going to leave this world and I go. So I'm using each and every chance I have in Uganda or in Africa to add on. So kutola bino emirimu gye ngenda okuleka nga nkoze mu nsi muno gy'emirimu egigenda okunfuula omuntu tumoro nga navaawo legacy. And that's why Bobi Wine is my hero. He has done something that I can see that change where you already n'abantu abaali bafugafuga ebyokusaaga kati baazuukuse. What a man. What a great personality. What a humanitarian. Niwe mbanga atemvuddeyo munenyeko wasobeza. Ate ne bangambo yotasobya atayogerwa ko takola ki. Deni Uganda gye tuba tuwolekedde gye tumwagaliza eba tegenda kuba nnungi. Ladies and gentlemen, that's who I am and that's my views. Byoyo yenze awe nyimiridde. Bwaberayo abavubuka abakkiriziganya nange nga byenjogera mu byagadde. Nsaba mujje munneegatteko mumpe n'amagezi tuyinza kuyambagana tutya tuve ebintu by'okwerwanyisa. Tusobola okwekolamu ekibiina ne tusonda ssente ne tubako bye tukola. Tusobola okuyiya mu ngeri yonna. I'm here to be with you people so that we can be together and unite our country. We can make better a Uganda nga tuli wamu ngera tuteesa. Naye bwe tuneevuma ne tweswaza ne twedobongola ne twefiisa ne twefiisa ne twagala okwesuula ne twezza wansi, nothing will happen. Nze musuuza gwe mwagala okusuula oba okukyaya ensi. Mukama Katonda byampadde si bingi nnyo era nkyayagala okufuna ebitonotono. Naye ate byennyina nsobola okutandikirawo, nsobola okulima alhamdulillah. Nja kuddako e Masaka mbalage n'ennimiro zange, muyinza olowooza nsaaga, nja kubalaga amataka gange. Okitegeera mbalage byenkoze n'ensuku zange n'amatooke gange n'emmwanyi zange. Nsobola okuddeyo n'ennima, naye sigenda kubeera hypocrite nzize wano neesese neeyogeza ebyekiyaayi ng'ate nnimba. I think I've expressed myself. God bless you for God and my country. Assalamu alaikum. Mukama baga abankumire mubere bulungi buli omu jali abere mirembe. Mbagala nnyo nyini dala. Nandiyogedde bingi okusinga wano naye nja kuwonoona. Olwedde ndabika nayonoonyedda. Kale mwebale, saba mukama abankumire abanjagaliza ebirungi mbagala nnyo namwe abantegekedde ebibi mukama abampeera omukisa kubanze sibalinaako buzibu. Assalamu alaikum.